Ngero ngeri ya kyama. Nze mbalaba bulabi nga mukyuka, mbalaba bulabi nga mweyongera okwagala Mukama Katonda. Beera n'ekyama, beera n'ekyama, va ku bintu eby'okwemikisinga, obeere n'ekyama. Lwaki okola ekintu ekyo? Lwaki oweereza Mukama? Beera n'ekyama, kubanga tuluubirira okuweebwa engule, kyekyama ekikulu. Oba okuba engalo zikubire Katonda. Engule gye nduubirira okufuna, engule Bayibuli ekigamba mu kubikkulwa, n'ayogera n'agamba n'abo abaakyusa abangi baliyakayakana. Praise the Lord. That's a crowd. So weeyawule ku bintu ebikulemesa okugondera amazima, weeyawule ku bintu ebikulemesa okugondera amazima. Ate amazima ga Katonda mu nsi eno birabika nga bya busirusiru. Amazima ga Katonda mu nsi eno birabika ng'ebiswaza. Amazima ga Katonda mu nsi eno olabira ddala ng'eyeemazeemu ekitiibwa kyonna. Bandaba batya ye? Nze ow'ekitiibwa ye bwani? Have you ever thought about you, who that person, gwe gwe nga bweweeraba olwaleero? Have you ever thought about you that you were once water? Hallelujah. Wali okirowoozezaako nti lwali lumu you were once water, you were once blood, wali just kisaayisaayi ekiri awo, naye Katonda n'akola omulimu gwe. N'olwekyo weeyambula ebisitowa byonna, weeyambula ebikuleetera amalala byonna, weeyambule byonna, otegeere nti without God we are nothing. Tetulina kye tuli awatali Mukama.